gye buvuddeko amasomero okuva mu disitulikiti ez'enjawulo nga Mukono, Wakiso, Kampala n'endala gabadde gajja gaggalibwa ne bayimaamu abasomesa abaana eddiini ne bakwatibwa. Embeera eno eyogeza abantu naddala abasiraamu ebikankana nga bagamba nti kuno kubanga kulumbagana busiraamu. Bw'oyagala okulwanyisa madarasa nga kitegeeza nti oyagala kulwanyisa obusiraamu buleke kusomesebwa. Kubanga ekigambo madarasa ly'essomero. Darasa ate kwe kugamba nti tugenda mu darasa nga gwe bonoogamba nti tugenda mu religious seminars. Poliisi twavaayo ku nsonga nga bbiri. Ekisooka Kasokoso yali community outcry. Ng'abantu balaba ebintu ebigenda maaso. Abaana bato, abaana bali wansi wa myaka 3 kudda wansi. Bazuka saawa 10 bagenda kukima mazzi. Abaana baba bakyafu. Nga terina ategeera abaana abo baliwo batya. Tebategeera oba bali mu kusoma oba teri mu kusoma. Twogeddeko n'ekitongole ky'ebyenjigiriza ku nsonga eno era okusinziira ku ssemateeka essomero kye kifo awabeera abaana abataka wansi w'ekinaana era nga balina okuba nga basoma ebintu eby'enjawulo so si ddiini yokka. Madarasa schools zirina okubeera nga zirina license. School ebanga terina license tebeera legal, therefore ebanga tekkirizibwa mu mateeka according to the law. Amasomero agasinga agatandikibwa ku musingi ogw'obusiraamu nga lino gateekawo ekibiina oba ekifo we basomeseza abaana eddiini. Bagamba nti kati nga bano abato bwe bati baagalibwa nnyo kubanga mu ddeeyo gye bagenda kizibu okusangayo okusomesa eddiini. Ne banne n'okuyisa obulungi abantu abalala mu nkolagana mu bizinensi n'ebisigaddewo byonna. Kwegamba eddiini eyamba nnyo okubeera nga omuntu emukuba nga muntu mulamu omutuuze omulungi eri eggwanga lye. Wabula poliisi yatudde n'Abayuganda Muslim Supreme Council okulaba nti enteekateeka ey'okusomesa abaana eddiini ekolebwa mu ngeri ennungamu etalina kumenya mateeka. Irene Namyalo, NTV.